Oluza lwaki abakulaba? Abamu ku bakulaba essaawa eno bakugamba nti wali mmeeya wa bugiraasi, mmeeya wa cocktail, mmeeya wa kulya party. Kugamba oli awo obeera mu hotel zibubagabaga tebugwa mu ofiisi yo. Oluza lwaki bakikusako? Kubanga nakolanga ekyange kye nteeka okukola ne nfuna ettayimu ey'emirembe. Nze sikkiririza mu kutula mu office all the time. Nze nzikiriza nti wamala office walo leisure time yo nawe gy'ogenda n'ogenda ku cocktail. No meetinga people who matter. Manya nti tetwalinga ku cocktail yokka. Naye twameetinganga abantu abamataringa. Bekakati olw'okuba nti twavaayo. Naye tukyasobola okuba manya nti ono gundi ajja kunyamba mu kino. Kati nga French ambassador by that time amuyitanga Kudo. Up to now bwe ngende France. Tumeetinga over a cup of tea ne mubuuza kiki ekiriwo nanjiyiza ngate nkimusabira mu gundi ya masomero owulidde kati bw'ogenza ku kabaga ako abantu abamu kye beerabira bw'ogenda ku kabaga ako togenda kulya buli nakunywa ogenda ku meetinga abantu abamataringa kola mitwano mukupya mukwano gwange Namitala ate n'ekirala abamawulire mmwe mwonoona nnyo. Omuntu nga yakayingira mu kifo bw'ati omuntu ayinza okudemonizinga nze omuntu yasooka okundemonizinga mumanyi yali wa monitor yansanga okukukyayisa abantu yali mukyala wa monitor naye akimanyi yansanga nyumiza omuntu nga bwe nkunyumiza kati mukwano gwange Juliet ngamba munanga I like Baileys very much. Njagala nyo Baileys. Ate kati mulaba nti yalina amaalo. Ko nganti abantu abambaloza Baileys azitowa nnyo. But it's just coconut milk. Ekintu ekyo yakijja mu story y'obutamivu. Oyo mukazi agamba ayagala abudana Baileys mutamivu. Nakyonoona kuganafuba kwonoona okulaga abantu nti ono ne bwana abameya ettamiro nga limutta. Ate kasookerako. N'ekirala ab'ebyobufuzi twesimbangawo ne ba Margaret Ziwa. Ng'ekintu kye bakulembeza ayagala nnyo okunywa. Bwekyo mad slinging eyo bakiyita batya yalinga part of poli kusiiga enziro. Naye nga kuba akuwayiza tonywa. Omuntu olina level gy'okola ki? Gy'okomako. Ate era omuntu weecontrolinga gwe walulabyeko nga nkuba omuntu. Olina level gy'okomako gye weecontrolinga ate kati eriyo ebintu nga wayini oba tonywedde n'obulamu bwo obukolaki obukotogera obulamu bwo obukotogera mukwano musobi ki gy'osinze okukolera mu ofiisi ya meeya gyoga nti hawa nono natomera noga nsinga siki olunaku olwo nali nga n'owulyanga naawe eddala wakola ensobi ng'oli ku bwa meeya ensobi gye nasinga okukola ya njanja giyita nsobi it was a challenge buli muntu eyajjanga nalitaka bank slip nga mbukuŋŋaanya naye nga ate sirina ssente zisobola kumalayo buli muntu aza neki ne bank slip bakwetanga bank slip basasuleko ku fees basasulire ku fees ekiseera kyatuuka nga site council ngissa amabanja olw'okuba nti njagala abantu bonna basanyuke ne ntuuka n'okuyingira mu nsawo yange nsasule nsanyusa abantu abannonda kaakati ensawo mwami wange naŋŋamba kuba natuuka ekiseera ne mugamba owange nalidde amabanja ga miliyoni abiri school fees z'abaana naŋŋa nti kati eyookolayo ki lwaki tovaamu mu kintu n'okoma wano kati nze otandise kunkwasa mu nsawo yange politics akulemye vaayo kubanga ogaba n'oyitawo n'ogaba n'ekyolina kyennyini n'okirwanaga nti kati ntandise kutandika ogenda kusuula ssomero era nga ddala mu butuufu ngenda ndikola ki essomero ndyerabidde nti it is my asset kyange ntandise okugyamu ssente nsanyuse abaatu waki eyo yali nsobi nene nnyo tugambe mutibaali temwali babbi mwakola ebintu ebyenjawulo n'ebisaaniko nga si bingi ebisaaniko nga ffe tubiyoola ne tubitwala iri eri kiteezi ate ne tufuna ne treatment okutreatinga twatreatinga nga plant eyo nga tufuna treatment plan plant nga tusobola okuba nti abantu tetuba exposinga nnyo ku hazard ey'ebisaaniiko ate nga n'enguudo ezaffe ebinnya tebyali bingi ng'ebinnya
amataala tufuba okulaba nti gaaka n'omubbi yennyini nnyini yali tannatuuka wano waali so nga ate abantu baalingamu kugamba obubbi bwemwalina tibwali bwamaanyi nga buno obuliwo nesaawa ezi bwetwalina kubanga buli bulinavu wabeerawo ababbi naye nga tebwalinga bwamaanyi ng'obubbi obuli wano buno obubbi obw'ekigezi obwaffe tebwali mubwayitemuna nga tukyalina omutima ogwagala eggwanga lyaffe patriotism mu mutima ngoga nti bwenaakola kino banandaba batya kati tebwakyali wadde omuntu ayinza n'okugamba bayinza kugamba nti kati bakole street lights omuntu n'akwata ssente ezo zonna mwalaba obugaali bwa LC omuntu n'akwata obugaali bwonna bwonna n'abukola ki ssente ez'obugaali n'azitwala nga tetalinaamu nansonyi abantu ne bayingiza abantu mu legal battles kati nga NSSF bano bajamu abaani n'olaba nga ssente ezo za muntu zamuwi wa musolo musomesa bamuggyeko pay as you earn naye omuntu omu n'alyoka ayingira n'akola mess mu ngeri ye ng'erina kuleeta legal implications ezigenda mu financial implications n'osanganga aga amagezi nago tetwagalina soko tuddireyo eri ongera TV ya Luganda ogera Luganda otugamba legal implications zisimanyi financial biki njagala bitunyonyole bulungi omuntu asobola obitegeera oba namenya endagaano ng'akimanyi bulungi nti endagaano eyo gyamenya ejja kuleetera ekitongole okusasula ssente buwumbi na buwumbi naye namenya endagaano nga talina nagimenya nga talina okay nga tawadde magezi nga teyeesisiwala n'olwoka otunuulira omuntu n'agenda kwegamba n'ayingira mu butale ate n'ayingira endagaano ate bakatunze ate tebakatunze ebyo yona yona emizannyo egyo banaffe gyebaazanya egy'amagezi bwe kityo tewaba batuyita basiru oluusi batuyita basiru nnyo kubanga ffe twali tetumanyi nti bw'okizannya bw'otyo osanga singa naffe twalinamu ku magezi agatoola kubanga toyinza kuyita oyo mubbi musiru aba mubbi mugezi nnyo ti bwekinema wano plan b eno tekitegeeza naawe singa wali olina obusobozi wandibbye amagezi ago oba kuba nago gwe ne bwotandibbye omulala yandibbye era togamba nti wadde ffe tetwabba ate mwaffe temwalimu bakola ki bo baalimu kuba waliwo abaatulabanga nga tuli basiru ne bagamba nti awo yo nti muyite ku mukolo ng'omugenyi omukulu mutwale ebweru anegotiate nga site kanso ng'omaze kati gwe ebisigadde bwamala obikkolera bakuteekawo nga katen ebiri munda eri gwe omala okukikola ssente ne bazireeta kubanga twafunira nnyo by that time tewali mulembe gwafuna bantu baabwe ba buyambi ng'omulembe gwaffe gwe twaliko naye nga ssente ezo bw'oziwa olina b'oyamba b'okusobola okuzitetenkanya ne bazitwala naye nga gw'okoze ogugwo naye nga bakugamba gwe komaawo oli police emmeeka kati ebya implementation tokwatako kati awo gwe n'okola ogw'okulaga feesi naye nga essente abazikwatamu be balala kati wajjusa okubeera mu kifo ekyo ekyani kya meeya nasanyuka nnyo nayitimuka ndi musanyufu bameka abakibaddemu nze oli ne bwajja n'anvuma atya CV yange yagendanga erinnyi era kati yeeyo kuba kati bw'otunuulira CV yange nze bakyanyima visa wa bannaayi buli wamu wonna wonna olaba ne Canada Canada yensi esinga obuzibu mu bwammeeya mwe namiitingira ne Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nga ndi mmeeya w'e Kampala namukyaza n'atandika okumbuza challenges eziri mu Kampala mu bwammeeya mwe nafunira abantu nga basebaggala basemwogerere ba ambassadors mu bwammeeya mwe nafunira emikwano egya districts endala era mu bwammeeya mwe namanya Uganda nti nsi nnungi osobola ogitambulamu mulimu ebirungi bingi nnyo kituufu wamma nti nga mmwe si byange munnanga abantu babyogera eyo gye tutambulira ne bakayana ssebo ne basiba n'essente nga bagamba nti mmwe mubeerawo nga bifaananyi te ono yani ye Sarah Nkonge ono ye Nagundi Namulindwa ono ye Nani Nasozi Namitala tukuwadde wa ministry yino bakutimbaawo naye nga mu butuufu toyina kintu kyosobola kusalawo ati gwe wali mmeeya wamma byali bitya nze nali nsobola okusalawo
Oba mayor waffe mulembe gwe twaliko was 1998-1999 twali empowered ne twali tulino amaanyi era nga bosala nakubuddeko ekyabatembe bebangambo bagoba ne bayimeeta ne cameras zona zona ndagira ate nemala nenekola kine nekuba ate nga tewali ayinza kuŋŋamba bintu byali bikyali birungi naye manya nti buno obuyinza bano balukwago ne Jennifer Musisi Parliament ye yabikola ne lukwago muyaliyo mu Parliament yaya kimanyi kyagendamu ti agenda kufuka wa mikolo naye wabula mpozi kye bandikoze nze kye nalaba baalemerera okutula ku mmeeza emu okuteesa wadde oli wa mikolo naye bw'otayiga kye bayita consultation and teamwork temusobola kukola kintu nekikola kine kitereera nekitambula kwa kakati nze nandirabye ekintu kimunti kati ngana wano jo olukwago lwe yatambula n'atambula ne besije ndaba nti kyandibadde kirungi nnyo singa lukwago yatambula nani ne Musisi naye kakati ekyo kasita kyagaana ekintu nekibeera political era kyekisinga obatabula kugaana kutuula ku mmeeza emu ne bakola ekintu kyekimu ono kyabeeramu omulala takibeeramu in the end fe omuddo fe tukola ki fe tubonaabona ate ne kijja kiyingiramu abalala abatandi kibaddemu nze ndowooza nti twalina power era nga tetuli ba mikolo nga tusalawo mutulya ddala kanso yaffe yatulanga ne musalawo ekintu okujjako mpozi ekyatukubanga oluusi ba technocrat bano twatuukanga eno wansi nga bo tebakyagala ne bakivulugira eyo na implementation kubanga ffe baatugaanira ddala okuyingirayo ate nze ndaba power nga bwe gatte twalina power power twagirina naye ng'ate nyimpiko kubanga bwe tutuuka mu implementation ffe ng'omulimu gwaffe tu monitor okulaba kiki ekyakoleddwa ekibintu bitambudde oba nedda aba DP bamperereza bambi era sibalinaako mutawaana sikwefuula abantu tekintu tebakitegeera politics abamu bamuzanya bubi politics mumuzanya bubi nnyo Namitala kamba lagirire politics kyategeereza kakati muzeyi naŋŋamba ekigambo muzeyi kaguta kye yaŋŋamba ekkololo yaŋŋamba Sarah obadde onvuma nnyo naye kati nkuyise jangu tukole Sarah obadde onvuma nnyo naye kati nkuyise jangu tukole bwe kiba kukola nze njagala nnyo kukola ate omusajja oyo yalina puroguramu ze alina puroguramu ze naddala puroguramu ze yasinga okunyumira yeyamasomero nze baatandika UPE nze interest nagiteekeramu ddala nakubuulidde nti nze ndi musomesa ate nalina okulumirwa nti baana bangi abatasobola kusasula fiizi abaffe basobola n'abange basobola naye ate tekitegeeza nti nkotogere n'aba abalala kubanga basobola kubanga nze nsobola kakati waliwo puroguramu ze nalabanga nga bambi nnungi nga bw'oyitiriza ennyo olokoso oba ozikotogera omanyi politics wolokoso kituuka ekiseera wolokoso oyo n'akutama n'ogamba nti naye kankoleyo nze nagamba njagala nnyo okubeera myself saga nkoowa politics olina okubeeramu ebintu ebi bibiri gwe n'atali gwe kati gwe oli biki oyagala kubeera nze nja nnyo okubeera nze naye omanyi n'abantu kyebagamba bakufula bakusaawo ero bagamba eno anti yoyo anti nentandika okukola abalala bayinza ga nti obadde olya nedda okulya nali nalya dda mu famire yange nze ndi muntu mukozi famire nkugambe gye navaamu okuva mu buto bwange bwonna sibeerangako munaku n'olwekyo oli bwaŋŋamba nti ogenze mu movement kulya nedda aba alimba ebyange nabikola dda ebyange nava nabyo mu lubuto nagenda okuzaalibwa mu lubuto lwa maama wange ng'ebintu mbisanzeewo mbiraba otuseewo oyagala Namitala ekiikirira abantu nange mbakiikirira genda mu maaso nze kubanga zisibitegeera bulungi ojja kubeesiira
nti olunaku luli wasali dino gati bakujangu tukole tibakuwayo wadde akabasa akajira amazima genyina aga katonda akyogera je tugamba bawabu wana ate siku sala dino okulagawa wava mu dipi ya kusindikiriza eno nofuka ne meya omanyi ye politics wabantu bafono era kyobala nti bajja kuluzinganya abantu abalungi politics sasa la dino naitibwa omukulembeze w'eggwanga tujje tutole kakati na atula ne tukola nze nagaye nakoye wolokosa wolokosa yantama kakati na tuke kisera nganze njagala kukola walwe kisera natuka nga si kyagala kulekana nga mpulira bwembanga nsobola okukola ne sidda mu wolokoso kubanga ne politics mulimu wolokoso mulimu ebiruma abantu mulimu ne wolokoso aba wolokoso atolusibera binanti eliyo ne ebiruma abantu wolokoso ali mu buli kibiina tewaba kulimba mu movement mulimu wolokoso mu DP mulimu wolokoso ne mu Forum for Democratic Change mulimu wolokoso tewali kibiina kitali mu wolokoso kubanga politics partly buwango yagala ku succeeding olino kubango olino kuwayirako n'olimba n'otekamu ne kawolokoso munange nnoze dini eno bwe yankwate nnyo ne ntuka ekiseera nga si kyayagala ize ni muntu wa dini njagala nnyo Katonda wange inakyenyizaokola era wakoze bubi nnyo okutandika intervyu eno nga simaze kusaba naye Namitala wakulira wamunasabye naye kwegamba ate nakino kintu kubanga tuli ku lutimbe lw'abantu bye twagala nnyo twagala nnyo twogere amazima agatuvaamu kibuuze kati oli wakibiina ki kubanga eno tugambye nti wavaayo kale tuwavaayo bwakuyita mukole mwenna n'osigala mu kibiina kye kyaddi saasigalamu kati oli wakibiina ki Mkolani, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Ine NRM. Uliwa NRM. Na nkola, emirimu ejamu wewa constitution. Nkola, nne head of state. Prerogative powers ezamu wewa. Ze muyambako. Bwenda wanga chiyamba, wa Democratic Party, wa Forum for Change, wa Federal Alliance, ngachi muyamba. Kati for example, ze nkola mutaka. Ntabaganya. Ekintu kye njagala mutima gwange kubanga nze nkugamba nti nayingira mandeti teyakyuka gye nayingiriramu yakuyamba muntu ow'eddaala era ky'ova olaba nti bwe mbanga nkolagana nkolera omukulembeze w'eggwanga mandeti yange tekitegeeza nti bw'oba ovudde mu Democratic Party n'odda mu movement okyusizza mandeti yo eyakuleeta eyakufuula kyoli mu byobufuzi mandate nkyakiriko mandate ekyaliwo si banyiivu bambi ekikulu si banyiivu bali bakita ki bali kwegamba omuntu okubeera nti balumwa n'ate nze njagala okubagumya nti ebyokulumwa babiveeko kubanga kyenkola kye baayagala nkole kyendiko kyenkola Nze mandeti yange yagenda yakuyamba muntu wa bulijjo. Olieno mu kintu. Gye muyambira doesn't matter. Oba muyambide wakaguta mu NRM, oba muyambide wa Semwogerere ekikulu mandeti yo okyagiriko. Okwo kwe nandiise okukyuka. Naye okukyuka nze sikutegeera. Omuntu bw'agamba nti omuntu akyuse. Kati tugambe nti Betty Kamya akyuka. N'ava mu FDC n'agenda mu Federal Alliance. Kakati. Tugambe nti Mabikke yakyuka n'ava mu Democratic Party n'agenda wa bagitaani. Bagitaani. Then ffenna twakyuka kubanga tewali atakyukangako mu nsi. Bwe kiba ng'okukyuka kitegeeza ekyo. Tugambe nti Oweekitiibwa MP we Masaka yaani yava mu Democratic Party n'agenda mu Ssuubi. What is it? Ndoza politics ali modern ali mwebyo bwebito bwebito wetololera buli omu waawulirira emirembe wakola ki waagenda kati nze sijja gamba nti omuntu anyiigidde nnyo ate n'otanyiigira oli avudde mu kino n'adda mu kino oli n'adda mu kino nze ndaba nti politics gwe tubeera nedde nnyo yaani yali batalingayo yali ani eyava mu gundi simanyi mu UPC simanyi ate n'adda mu ki okukyuka tewali musango ne mu Bible teguliyo ate terina tteeka ligana muntu ku kyalowooza kyayagala babuulire munaye bakulaba nze si byange babuulira ne baba nti banna bwekuba kukyuka banzigyeko olunderebu olubanzigyeko olunderebu olwo olunderebu bannange balusirise balukakkanya ekikulu kya byonna kino ekiriwo
bino byaliwo era bijja kubaawo era bikyabaawo kasito sigala nga gukyolowooza kyakuyamba bantu nze kyenjagala ekikulu mu mutima gwange wawe nyambidde omuntu wange beta nyimirire ku kazindalo ndekane oba ninawe nsobola omuyamba n'agenda ng'ayambuka sagala kulimba gye nkola nze abantu bangi abajja ab'endowooza zonna nga buli omu akaaba kubanga ekyettaka mpaawo atali kaaba ettaka abantu bagenda balisitemamu obuntu bakuyita ku ki fragmentation of the land omuntu nagamba saala abantu alaka ettaka aha nagamba saala abantu alaka ettaka saala bankutwalaka ettaka ekintu ekyo tebalitwala ku wa movement yekka tebabitwala ku FDC tebabitwala ku Democratic Party nze nfuna abaana okuva mu buli layini bantwalaka ettaka benyambye saagala nabwogera mannya kubanga buli kibiina ekibiina nyambye ababeeramu.